ekituleese olwaleero wano tuzze okwongerayo enteekateeka ya munnaffe omugenzi Evelyn Lagu kubanga kyali kirooto kye okukola show yasooka gye yali ategese ng'akyali mulamu bw'ensi eno yasazibwamu ate n'ayagala okukola yayiiya ate okwagala okukola endala Mukama teyakkiriza obulamu n'abuvaamu bw'ensi eno ne tulowooza nti nno kyamakulu nnyo olw'okubanga okulangibwa okulanga sho kwali kutuuse ne tugamba kyamakulu tutuukirize ekirooto kye kuba ekirooto kye bwe yalinga ayogera yagambanga byonna mbikoze omwana wange w'okusula nfunyeewo kati njagala mulekerewo ka bizinesi era ekigendererwa kye kyali kya kukola she eno alabe ng'afunamu kakapito atandikirewo omwana we akati akalimu kati yensonga lwaki twafuna ekirowoozo ffe nga ffe abaali ku kakiiko olwedde yali amaze okulonda akakiiko akagenda omuyamba okutambuza ku bintu ebyo wano ku Papa's Sport. So akakiiko ne kasalawo ne kagamba ndowooza tugende mu maaso. So ekituleese olwaleero kwe kubategeeza mu butongole nti twasazeewo ng'ennaku z'omwezi 5 luli zaali 28 naye olw'okuba nti nno twafunamu okutaataganyizibwa naye twagala tweteeketeeke bulungi kwe kusalawo nti ng'ennaku z'omwezi mmeka 5 Novemba. So mwenna bannamawulire mwebale kujja twabayise okusookera ddala twagala tubasabe mututambulize ensonga eno ku bwereere nno awatali yadde ennusu naye ne mukkiriza nammwe ate ne mujja mu bungi nga tewali gwe tuwadde wadde ka transport yadde gwe tusuubizzaayo siringi 5. So muli banjawulo nnyo era katusabe Mukama ekintu akiwa omukisa tukitambuze nnyo buli omu ali yakole ki buli ali yakitegeere gwe eyali mukwano gwa Evelyn Lagu mmanyi abantu bangi bamwagala bangi tebajja mu kamera nga balina bye bamukolera naye nga ba Evelyn abantu bakola ki bamwagala tusaba tukifundikire bulungi ekirowoozo kye okwagala kwe ekintu kyali awishinga kitukole ki tukituukirize tujja kuba ku Papa's Sport tiketi ya $200 ya VIP ya $500 emmeeza twagambye kakadde naye gwosobola nze njiguze 3 okusinziira ku kiki owulira eri obulamu ki eri obulamu bw'omugenzi kyakubiri buli muzadde ali ebyo nga wandyagadde oleke omwana wo nga omuteeseteese ekigendererwa kyaffe kulaba nti empawalinga omwana ono kyonna kye tunaaba tufunye akitwale nga ffenna tekuli akolera mu ssaala yadde atya yadde omu. So kwe kwagala tukole press conference eno bannaffe bangi abatali wano abandyagadde okubeerawo naye nga bajja kubeerawo abayimbi bangi buli gwogamba ganja kukola ki nja kubeerawo naawe omuwagizi ayagala okuyimba obanga omanye ennyimba za Evelyn Lagu tugenda kuteekawo embeera nti osobola okusaba naawe n'olinnya n'oyimba era twasazeewo tukigambe nti nno light a candle for Evelyn Lagu. Tulina okukkiriza nti nno okukoleza omusubbaawa gw'omulala tekizikiza gugwo oba tekigwereza gugwo kakati waliwo omusubbaawa gwa Evelyn Lagu yatulekedde gwe guno twagala tugukole ki tugukoleeze nagwo gwake ng'omugenzi bwe yayaka oba oliawo gusinge nawo tomanyi ate nagwo gulikoleeza owoogwange oba gulikoleeza omwana wo. So ensonga yeeyo lwaki tuli wano ne bannaffe abali wano n'abalala abataliiwo tusanyusa okubalaba. Sabo obweko kyogambako eri abantu baffe bintu gene maaso balamusizza bannange mugyebaleko kyamukisa mubi nti twandibadde mu kiseera kino nga munnaffe atudde wano Evelyn naye Katonda bw'atutya yakyagala kibeere bwe kityo naye olw'okuba nti kyali mu nteekateeka ze ate nga yali akitandiseeko tuba butakyongerayo mu maaso twandibadde babi nnyo. Amanya gange ng'omukulu bwayogedde yenze Bosa Seronkumba mbadde nnyo ku Lusegero Evelyn ebbanga ddene paka lwe yassa omukono mukago gw'enkomerero ne tusalawo kubanga olw'okuba olukiiko lwali lumaze oddulondebwa nga kuliko mukulu Papa Meserch Semakula Shamimu Diana n'abatanzi Fifi n'abalala ate nga ne tebo zaali zitandise okutondibwa ne tusalawo tukyongere mu maaso wadde amaze okufa
n'olunteeka olw'okutaataaganyizibwa okwali okuba bwe yafa wiiki ng'emu n'ekitundu bbiri awo nga tewali kisobola kugenda mu maaso paka lwe tusazeewo olwaleero okubategeeza era ebibuuzo bibadde bingi kyo enaagenda mu maaso oba ekomye awo naye mukama bulungi nti abantu bonna nga batugamba banne mukitwale mu maaso kirowoozo ky'omugenzi kiveeyo kuba guno omulundi gubadde gwakubiri ng'ategeka ekintu kino ogwasooka mwakira bakisazaamu ku muganzirwazza ati kino gwe mulundi gwe ogwokubiri ate n'afa ate ng'ebimu ku bigendererwa bya Evelyn yayagala nnyo ensi emanyi ekikwatagana obulwadde bw'ensigo wadde nga ssente azeetaaga ti abantu bangi abalwadde abali abalina obulwadde bw'ensigo naye tebafiiriddwako kimala ne awareness ntono era tubasuubiza ku lunaku tujja kuba n'abakugu abajjanjaba obulwadde bw'ensigo tujja kuba n'abalwadde b'ensigo bennyini batubuulire ebiki bye bayitamu tujja kuba wayo akadde mukama wange boogereko eri abantu kuba tusuubira okuba nti kyetaagisa tumanye ffenna kubanga obulwadde bw'ensigo tebulinga bulwadde obulala ennaku z'omwezi 5 Novemba ffenna tugenda kubeera ku passport okuyingira emitwalo 2 sente zigenda kutuyamba nnyo kuteekerateekera munnaffe ono Kasavu Fred kubanga abadde nga takola ate mutonga mulaba byonna yabiyimiriza asooka ajjanjabe maama kuba yabaddewo toyanza nnyo toyanzeeke kakati oli munnaffe ye Rota naye muyimbi mumanyi munnaffe oyo omukyala oyo naye mukyala muyimbi mumanyi naye nga abadde mukwano gwa Evelyn nnyo abalala bonna abazubairi family nsaba muyimirire babalabe kuba tetusobola kwanjula omu ku omu abazubairi family Evelyn gyabadde akola ki abazubairi family muwagire Evelyn abantu bangi musobola okugula n'oga siriiwo nze ndi Bulaaya naye n'ogula ne tuwagira ekigendererwa kyakuwagira mwana ono okulaba nga afuna akasente so kyekyo mutuule bannaye before nga sinabata ku bibuuzo nja kusaba mutabani waffe obeeko ebigambo by'ogamba abantu 2-3 tugende mu maaso kuba tetwagala kubuusa maaso gw'oliwo mu kifo kya mami. Balamusiza bannayuganda mwenna abayimbi abazanyi ba firimu ne bannamawulire nsanyusa okuba mu maaso gammwe mu kaseera kano bebazanye okunnyamba n'okumbeererawo ne muganda wange ono Isaac paka kituuse kati mu bulwadde bwa maama waffe ne mu kujjanjabwa ne mu kuwona beebaliza ddala era nsaba Mukama ayongere okubawa n'okubagaziyiza bonna abanyambako bemmanyi ne besitamanyi nsaba Mukama ayongere okubagulira enzigi nze maama wange abadde ekitundu kinene ku nze so nafiiriddwa nnyo era n'olwekyo nze namukoleddeyo oluyimba embadde njagala okupafominga ku show nga nduweereza bamaama bonna na buli muntu alina maama we nga mbasaba mwena mujje mutuwagire so tukize ekintu kya maama wange kyalina ekyokukola show with intentions nti era yagala nfune wentandika kuba abadde afuula banga nteekateeka so nga ayagala nfuula nga nteekateeka then nekirala nti balina sako ku dialysis plant yaabwe balina insurance account nga yagalinako naye kuteekayo ssente nti omuntu wabage kuba obulwadde bw'ensigo busobola okukwata omuntu yenna tebuliko nti onanywa nnyo omwenge tobona nnyo kino totomanya bukwa so it can happen to anyone so stoka ku muntu yenna so nga yagateekayo ssente za emergency kuba omuntu ajja nga abadde tamanyi kimuluma nga tamanyi kyekimu kyayitamu omuntu ono nga talina na ssente zitandika kuba ssente ziba na nnyingi so insurance eno weebeerawo ne tuteekayo ssente oli wajja nga alina ekizibu asobola ozijjayo n'azeeyambisa obulamu ne bugenda mu maaso naye engeri gyasasulamu mpolampola nga amaze okusetinga peesi so nga nakyo kyali kimu ku birooto bye kuyambako ku balwadde b'ensigo nti naye yali mulwadde nga yagala bayamba n'okukola awareness okutegeeza abantu obulwadde bw'ensigo ngera yena gwe kikwatako ali wiringa so tuyambako fe tuli wiringa oteekamu obudde n'amaanyi tukola campaign za awareness mu masomero ne mu institutions ez'enjawulo okubako kye tukyusako mu ggwanga mwebale nnyo eyanziza nnyo ndowooza muwulidde mwana mugezi ndowooza kati muli baddembe okutubuuza ebibuuzo tusobole okukyanguya akasana katutta tetwataddewo byakunywa lwa nsonga tunoonya ssente tetwagala kuzoonoona ate bwe tuzoonoona ate ezandiyambye okuwa abantu transport okunoonya ssente endala twandibadde tuzinywedde so kaana kambaata sitayiro so abuuza ekibuuzo tukwaniriza
kubiteeka byonna kitegedde ojja mangu kitegeeza byonna bikolebwa mangu ate era ofuna ekintu ekimala bulungi so tujje mangu enzigi zijja kuba nzigule from morning kitegedde oba osobola okujja n'obookinga teboyo nja kusaba bwekubanga gwe kusiima kw'omukulu batuweeyo enamba gye banakubako singa baba babookinga so tukiriza ntusabe tugabe enamba ye Fred obazi mwembi tusobola okukozesa essimu ya Evelyn yenye esimu ya Evelyn Lagu yenye okay essimu ya Evelyn kakati essimu eyo gisome omuntu yenna ayagala okukola bookings omuntu yenna ayagala okukola bookings okuyingira kwa mitwalo 2 VIP ya mitwalo 5 ne table ya $1,000,000 enamba ya MTN eri 0776 42 42 37 0776 42 42 37 esoma nakabirwa Evelyn. Then Airtel eri 0752 722 741 0752 722 7 nyemu esoma Kasavu Fred. so enamba ezo eziweereddwayo ze namba z'omugenzi era we munaaba mukubye omwana ono twagadde tukikolenga kya bwerufu omwana ono essimu yajja okugikwata yajja kutulipootingira mu treasury yaffe bwakwata ssente bwaziteekayo kisobole okutuyamba ku accountability tetwagala kintu nti bagamba bagenda ku ssente z'omwana twagala twerenga ate omwana yennyini yazikola ki yazikwata yennyini nga gwe ziyitako amanye ssente ezikoleddwa ogiba mitwalo 2 amanye nti twafuna 2 bwe ziba $5,000,000 amanye twafuna mmeka so kintu kya bwerufu nsaba tuddukirire omwana ono essimu ezo tuzikube tubuukinge ne oba tobeerewo buukinga abalala batuulewo nsaba bayimbi bannange tusobola ffe okusalawo ne tugamba nti tugenda kwebeererawo nga ffe balabi ffe bayimbi ekyo nakyo kisoboka ebikalu kyatusobola okugitandika ne tutandika ne Evelyn kubanga ffenna tomanya omwana nga bw'agambye tomanye enkyago olwala ensigo oba omwana we yaligirwala oba muzukulu oyo yaligirwala nga toliiwo naawe aliyo so bw'otandika obuyambi ku ssaawa eno kiraga entandiko ennungi nti tomanya naawe kiyinza okujja gy'oli so bayimbi bannange mwenna olunaku nsabanga 5 tetulina muyimbi gwe tugenda ga nti ono oba ono oba ono oba naye abayimbi bonna okusinga bonna basinga bakkiriza nga 5 Novemba tubeerewo ne boona oyimba oluyimba lumu ne boona oyimba ekitundu ky'oluyimba ne boona ojja ku stage n'okuba engalo ojja kuba owadde Evelyn Lagu support nga tulaze ne solidarity n'etandiko ennungi kwolwo kubanga tubadde tetumanyi nti agikola ki it is a surprise to us all okuba nti nno omwana agambye nti agenda kuyimba which is okay omwana wabanga alina talent era tujja gisupportinga bw'aba agirina tujja kukola ki bw'aba agirina tasobola kukoma oyinza okwekanga ze tugenda okuwagira ku olwo zigenda kubanga zempawalinga ki njagala okwebaza media houses zonna muli very positive about this olaba muganyira otubuuza ebibuuzo biri bye mutubuuza bulijjo ebikaawa so mwebale nnyo mwebalire ddala njala okwebaza okusookera ddala next media yo yavuddeyo ne basalawo ne bagamba nti ku bwereere tebaagala kintu kyonna bagenda kukola ki bwe tutyo bagenda kulanga so bwe tube tusaba ne media houses endala ekirufu sente tetukola ki tulina naye nga twagala tulanga ekintu kya Evelyn Lagu so tusaba bakama baffe mwenna abali Evelyn Lagu yali ayimbyeko gy'oli yali akuyimbiddeko yali azze akoze yali azzeeko ku mukolo gwa media gundi house yo abadde ajjayo bingi abadde abyetabamu bakwate ku bwereere bakastomers ba Evelyn mwenna bayimbidde ku mikolo gyammwe olwo lwe lunaku lwe tusaba tukole ekintu kino tujjuzeewo wano watono naye tujjuzeewo naye gyali ajja kumanya nti beyayitangamu baali bakola ki bamwagala so bwabanga tewali bibuuzo birala tugenda kuggalawo